Mwebele kutugo belea, ducha aliwano, agangu yanzewa somali. Nina kalvini kayanja, wewe uliota? Ndebo lonji. Jebali. Kale. Obulamu. Bali batia ba Ugandan lifestyle. Jebali bulonji babeda yo. Kalvini kaya zelietia. Tubeda mpola mpola. Kuyamba kwa baba ino buzivu ebweru. Okay. Nokulaba ndi abagalo kugende ebweru. Bayita makuba matufu. Bayita makuba matufu. Yes sir. Yesonga mamu zivide bulonji nyo. Kalvin. Tuwali wano, nongolo kota Fiffi ani. Nemune. Mkulu laviti. Ibamu itabibu ya makandazi. Nitu alo kudedenga ni mbachari lako. Bali batia. Na msangu mkono guluwati. Fumani. Ngalavu ya chikacha wa bulonji. Bu wabiete kireze bigambote biyako atagana nyonga kwena gamba. Biya ya ukanda mkulu. Bianja ulomu. Bianja ulomu. Biya machinga wali wa muka. Tuwagama wa mieze satu. Bobali wakamale miyake satu. Ngabali wa mu. Ngabali wa mu. Ngalavu itambu de. Nobuna mkabuta ambla. Indeed. What I saw there was nice chance and musangazi. Lakoba muna ngendoza. Fena tuwa nani bali na umkwano. Ngendoza fawamu tutuna wakazi balinga Fiffi ani. Tutuna watusumbua. Ne anyway, njaga watani kilawo. Kilawo yaba na wano yaliwe. Ni wangu bali na abiyo na umnigo umlala. So muye kana hava lalila tubalo. Wano ya chikoze. Wamula vyeko. Namula vye afuka mide kutisawe. Naba lalila bacha afuka. Nenu namula vye kasi wadala. Namula vye kama hii hizo. Nange namuye tekele zanga. Naba lalila kari kubibye. So, Fiffi ane. Chiso boko kuba ngabu wechi tiyo ngabu iwa gamba. Actually beba likuvayo. No kuchara bachara. Ni nasanga baka vo kuchara. Bati. President Ibamu wakadi. Aiii, kumaji wa wako wangu wa hizo kuwa. President Ibamu wakadi kubela kumukoro. Baja kuwa wa kumbaga zebanfa ya kumbaga kuhendo mpira. So. Karoja gena na angi. Wade. Fengaba labi bensonga. Well, baba soboro kuwa saidi ya wengabu ibanyi nyula. Atela che chitufu chivayo gila. Yes. So, baso bolo kumante mkwano baba deba guwangali demu. Bweba te mga bweba gamba. Nefe chintu cheba akola, tuchilabye mwenyaba fere. Kati tusobola kuba gana kuba kuba. For educational purposes. Well, nga bwe lap topiki yangete wajira basali specific inti ndi kubo. Njogera kuchintu echiri jeno. Njibibenda. Kozi bienda babi yevitambula. Bana bafe baba avuwaza, walenza bubola wabali desente zawe. Mongeri nyingi nyo. Mwami Ibra, love it, yomu kwa aba watono. Abali, kwa gamba, kukuchikumi. So, one, love it, Ibra. Ama nyenti chino che yakola, waduwa aba chikola nga bafira. Yomu kwa batono aba chikola. Kati ya ino okuru wane nyo kutuproovinga. Ntibana nange, nze sifa na nangachi. Ngabali. Iye, la mwami Ibra. Laviti ne mchalao Fiffi ani Muina okulaba nti muruwa na okulaba kozi chintu che mulimu echaba ntu okwe wasanga bavude kucheyo ababi kozebo na biweddewo tebitambudde bulungi okitegeera tuchirabye nnyo nga bafukamira ku bisawe tebitambudde bulungi bamaliriza banyagurudde banyinafe bamaliriza iti bi komye maziga so ne tuchimanyira ati bwe bito bikolachi so boba ina okulwana nnyo kulaba nti system bajichusa katika mbuje kibuzo singo badegwe kubago badde yoko ne bango litambude tuchitwalira mu mbera nti gwo mukwa badde kebwero gwo muchala wandi bado maintaining go tyanga ali no gosubira okuwasa singo badde eri ebisira babereri nzo kusimanya oba ina na ye relationship yandi badde ku ati wetya Omuntu omusaye nga mulamba. Obulamu butambule. One. Obuzibu we bujjira nnyo bujjira wano. Ku bantu nga beyagadde. Omuntu anaatera okudda eka. Okay. Ne waliwo abantu ababadde genuine nga balina abantu baabwe okuva edda. Okitegeera? Ate abo mbakoneramu nnyo. Munne yakwagalira mbwavu. Okitegeera? Yeah. Munne yakwagalira mbwavu. No da wano, no gama ndi kati nchikozo official yeye mchala wangi. Na yate, ere nkore ya basaja basinze nyo kwete kakubaka dama. Buwachi. Na yaba saja yaba gendevu elu, nga yaina wano mukazi. Amu fako. Buwada zunga na balala. Buwachi mba fako. Buwachi wasaja yaba gendevu elu, buwada kuna zunga na. Yani kani basaja yaba gendevu elu na afuna muka sente muna yata mukazi ya buwachi amulama huu. Anonya kirasi ndala. So tuchisanze nyo wadenga mwebali abakumi ekigambo kyabwe kuba sibonna.
Nefe ngaba analyst betusinza okulaba embeera ngabwe bazikola. Beyisa bwe batyo bwadda ku kisaawe n'akyusa omubiri. N'akyusa obulamu. Naye nga kyandibadde kirungi bw'oba owalina omuntu wo before n'ategeera nti oli mwavu n'ogenda n'okyusa ku bulamu obwo. Nodda n'omusanyusa. Bwe kyandibadde. Yes, naye abafere bateeze nnyo bannyinaffe ku bisaawe. Babate bakwana contract zina atera okugwako. Bwabwobo mala obulayo banga dene taba nnyo na bigambo naawe. Ne tuuka miezi ebiri, miezi esatu olulimukwano gwe. Ekitegeere? Olulimukwano kubuza lafu nga weri. Lafu nga weri. Kuba kimanyi saawa yonodde omugye mu bwavu. Ekitegeere? So embeera ezo abafere bangi. So ne batuleetera okulaba nti buli omu yenna. Akola bintu byamalala byatumulaba nti go. No! Gw'osigala okushoninga abaana bonna. Okubeera abagezi ennyo. N'abegendereza ennyo. Kuba kati Uganda we yatuuse kubala bantu babala bubazi. Gw'osobola okulaba omuntu ne yeekozesa katemba n'akola ki naye ng'ali kyali mweso gwe. Okitegeera? Kufuna bulungi. Ng'ali mweso gwe mwayimiridde. Kale ensonga bwezityo bwe ziri. Calvin watu bayongedde okuba nga kikkaanyaako. For educational purposes, I'm going to go back to the car. Leya komyewo nga wendi ndi mulamu everything buli kimu kitambula obulamu butambula progressive yaffe tambula okitegeera nandi agadde obeeka ekigambo ky'ogamba Anne kimanyi ali kumpi bubuno wano angaakulaba era kimanyi naye akimanyi naye kyennyinza omugamba nze nga ggwe wamuyita Anne nze muyita princess buli wamu bakimanyi mumbejja wange. Okay. Wenacho badoga tekigoro kimugambi naye. Kimugamba Anne. Waliwo kyotamanyi mukwano. Ye mukyala gwe nalondayo mu bangi. Okay. Era I love her so much. Fiffi. Wandi ku mutima princess. Ekyo kikonde kyabaakola muganda wange si kyakusaaga ekyo ekyokoona wano. Princess. Prince bwayogere n'omuddamu. Omumbejja agambi omulangira agambi. My prince, I love you too. Wow. Binebigambo byempulidde wano. Bobazaako omukono obw'okoze ensobi enene nnyo. Naye nga tuwunzika. Kati. Gubundi yeno, proposal yo. Yadesa omulira waggulu awo. N'ebigambo ne bivaayo. Omukulu Calvin Kayanja wamuwuliddeko. Calvin Kayanja namuwulidde nnyo. Nnyo nnyo. Anawaddeyo mu kisenge kyange ne muwuliriza. Ngamba Calvin, ntu ebimu alina kusooka kunoonyereza. So sikkera ku makya gamba nti he has done analysis about me, how, where. Kubanga Calvin tamumanyi. Kisegera nze mumanyi. As someone who is like a blogger, naye kati nze sinza mwogerako kintu kibi. Yayinza okuba nga yakikoze olw'okuba nti ng'alina ensonga ze sijja mudemoralizinga kuba mmanyi nti ndi ku mpewo naye kye ngamba eri ba blogger oba ba journalist mwenna bw'obanga oyagala sitole y'omuntu munoonyeeko nga tonagenda ku mpewo nga Emma kye wakoze omunoonyi ofune ekituufu kikyali so sigenda gwe kuwaayo views z'oku mpewo naye ng'ate oli omuntu ye tomumanyi. Ekirala ng'ekyo nkivuddeko. Nze ne Anne Calvin yabadde agambye nti tubadde twakeeyagala emyezi esatu. No. Giri ekifo ky'emyaka esatu ye yagambye emyezi esatu simanyi kituufu kyekiriwa. Kitegeera. Mpulira. Ffe wano tetuliwo mu bukyamu. Era ne bukera ku makya fa abazadde ne balaba bino bamanyi abaana baffe okitegeera. Banze ndi musajja ne famire emmanyi okitegeera. Sigamba nti ate nakwanye Fiffi emyezi esatu ne mproposingira no. That is it. Bwe badde ogera statement eyo nze nagipikinzeemu nga generalizing ni ku bavubuka abalala abali eyo abatera okulimbalimba abaana b'obuwala. Although on your case is different. Abaana abali eyo nga bafunyemu ekyekangula statement omukulu gye yogedde obagamba ki? Wena ali eyo nga ali mu relationship nze nkusibirira entandiremu n'okubeera omuntu omugumiikiriza n'omwesigwa
eri omwagalwa. Kwensonga fenne bikemo tubiyita mu bingi. E kati gwe olina okuteeka ekintu ky'oku mutima n'ogamba kati nzono ye mukyala wange. Ebigambo tebibalya, tebibakanga, kange ebigambo tebigula mmere, tebigula matoba, tebikola business. Kitegeera. Mu relationship olina okumanya nti ono ye muntu wange. Abakyala tulina miliyoni nga oba mmeka be basinga obungi. Naye fenna we tuba tugenze ku mbaga, omuntu agenda ku introducing omuntu ogwo. Oli ayita abantu bitaano naye nga mu bitaano mulimu omuntu ogwo. Kale yoyo uwo. Era ne Adamu Katonda bwe yamutonda, yamuwa Eva, yamuggyamu olubiriizi olwo. Omuso kati kyekyo kyennyinza okugamba yenna ali eyo, ali mu relationship. Saagala baggwemu maanyi ku lw'ebyaffe bwe babadde. Nze kano akantu nze nganze nakoze proposal wa mukyala wange. Nenadde simanyi nti kijja tuuka okubeera nga kiri viral nnyo. Kyabadde kyanjawulo, si kyabulijjo.